Abavubuka bano abali wansi w'ekibiina ky'NRM cadres 2014 bakungaanidde ku ssomero lya Nakivubu Primary School wano mu Kampala era badde bennamisa emijoozi gya Pulezidenti Museveni n'ebipande bye okulaga obuwagizi bwabwe era obwedda bayimba ennyimba ezisuuta Pulezidenti Museveni wamu n'ezeereegerera yaliko saba minisita w'ekibiina Amama Mbabazi nga kw'otadde ebipande ebivumirira okulangirira kwe okuvuganya Museveni. Nabwo kityo bano bakwasizza minisita w'abavubuka Evelyn Anite ekiwandiiko ekirimu ensonga nnya lwaki bakyagala Amama Mbabazi ku kibiina kyabwe. Kuno kuliko Mbabazi okumenya amateeka g'ekibiina agayitwamu okwesimbawo, okwetaba mu nkiiko z'ebibiina ebivuganya gavumenti n'okusaasanya omuwulire gw'obukyayi eri ekibiina ky'NRM. Mbabazi twagala agobwe mu kibiina completely, ffe nga cadres 2014 tetumwagala mu kibiina kyaffe. The reason why you're saying that Amama Mbabazi should be expelled from NRM party was one of the reasons as to why I decided and moved the motion in Chankwanzi. Mbabazi abadde conductor. Era nga ya conductor ya singo okutwala n'obuvunaanyizibwa nga driver akola ki avuga. Era ndoze okuba conductor kyava akolekitinga n'ebyettema ngalo mwabitegeera. Bano bagamba Mbabazi okuba n'alangirira okuvuganya mukama waabwe ng'akozesa akabonero ka ng'ali kimenya amateeka g'NRM. Wano Anite w'asinzidde naawe era nga bw'atagenda kukkiriza Amama Mbabazi kwejirisiza ku mukama we Yoweri Kaguta Museveni. Naye akyusizza logo yaffe kuba logo yaffe ya elaga kigalo waggulu ekitabo wakati then the bus wansi naye yakozesezza crested crane. Now this logo of having the crested crane and the word go forward, what is that logo? Is it for NRM? No. Forward, that means it's going forward out of our party. See the show? Wadde polisi yategeezezza olunaku lw'eggulo nga bwetagenda kukkiriza abawagizi b'abeesimbyewo kwenanika mijoozi okukwata ebipande n'okuba kampeyini ng'ekiseera tekinnatuuka. Bano kyebaziimudde. Tugamba nti ng'ekiseera tekinnaba oyo yenna yenna anaavaayo okutandika okulaga ekyokwesimbawo ku ddaala erya pulezidenti oba erya paliamentary oba erya local LC5 tujja kumukomako nga polisi kuba ekiseera tekinnatuuka. Tekimanyiddwa obanga abavubuka wano polisi enaavaayo ne bakwata nga bwe zizeekola ku Amama Mbabazi. Ivan Kimulikigozi, NTV Akawungeezi.